buli anywa ku soda ogenda kuwonyezebwa endwadde zonna ez'omwoyo, ez'omubiri, ebirowoozo n'obulamu bwabwe butereere. Abasande bamunywedde era bafunye emirembe mu bulamu bwabwe nga banywanga babanywa omusaayi gwa Yesu mu Holy Communion. Bonna abagenda okujja wiiki eno tukyalina mungi, nammwe mugenda munywa wiiki yonna tugenda kubanga abantu okuwona. Bayibuli etuwa emitendera abantu bwe bawona. Ekisooka abantu bawona batya? Kankuwa omutendero ogusooka. Njagala tugende mu Makko essula ya 16, Makko 16 olunyiriri lwa 17. Bayibuli etusomesa bweti egamba nti era obubonero buno bunaagendanga n'abo abakkiriza. Ekisooka banaagobanga emizimu mu linnya lya Yesu. Ekyokubiri banaayogeranga ennimi empya. Kati awo kye yandibadde yeetaaga be bantu okujjula omwoyo omutukuvu boogere ku nnimi ez'omwoyo. Ekintu ekyokusatu bwe tugenda ku lw'18 banaakwatanga ku misota bwe banaanywanga ekintu ekitta tekiibakolenga kabi n'akatono. Ekisembayo banassanga emikono ku balwadde ne bawona. Yesu tatugambangako nti mugende munywe soda zeni abalwadde bawone. Olira bulungi, abalwadde bawona okubanga obataddeko emikono. Ekintu ekirala kyekino kyenjagala buli omu akitegeere bulungi nnyo. Tulabye nabo naye tujja kubanga twetereeza gye bujja mu linnya lya Mukama waffe. 15 mwekuumenga bannabbi ab'obulimba abajjira mu byambalo by'endiga gye muli naye nga munda gy'emisege egisegula. Kaakati kino njagala abantu bakimanye. Wawootegeerera nti ono atandise okubula era afuuse nnabbi w'obulimba. Nti ono gwengoberera ono? Kwe kubanga takyagulumiza linnya lya Mukama waffe Yesu. Wabula nga Yesu amugeraageranya ku bintu bino ebya bulijjo. Bayibuli esomesa mu bikolwa by'abatume, ebikolwa by'abatume essula ya 8 olunyiriri n'abagamba nti kino ekikompe gwe musaayi gwange oguyika ku lw'abangi. Kino muyina kikolanga okunzijukira. Abafaza kyebakola. Kaakati owooluganda ono atandise okubula ng'ava ku mulamwa ogw'ebyawandiikibwa. Anti eka byakola alinga ayagala okubanga addayo mu ddiini. Nanti ate n'eddiini si bwe bakola. Kubanga bw'ona ogenda mu ddiini nabo babikolanga Yesu. Mutole mulye ku kino mwenna enjawulo eri wano simanyi oba mu ekereziya banaaza ebigere. Banaaza ebigere ku lunaku luli lwokka olwa musajja nze gwe nali nzikiririzaamu ennyo kubanga Bugingo nze namugobereranga ng'ali ku Impact Radio. Era musajja yali wa byawandiikibwa. Olwaleero bw'abanga asobola okuyimirira kati agenda kuzzaako butambaala. Katandikidde mu soda. N'ekkanda ajja zigaba. Kubanga omuntu yenna bw'ajja n'agamba nti bonna banywedde soda kitegeeza essaala z'omaze ng'obasabira zibadde tezikola kati soda yakola ki? Yalimu amaanyi. Yagadde kola shortcut. N'akwata soda ono n'amusabira lumu n'aga kati soda kagenda akolemu. Kati Yesu alina abantu be yasabira. N'abagamba ate temwogere oba muwonye. Bakisirikire. N'abagamba musirikire. Kale nkulamusiza nnyo Mukama waffe bazibe nnyo gwe atugoberera webale nnyo webale ddala yonna gy'osiza okubanga otulaba n'okutugoberera. Nze muzzukulu wa Kisolo Martin Kyembawana ate nkomyewo tuddemu tubambage tunyumyemuko ne musumba w'ebiwandiiko omusumba ow'ebiwandiiko ntegeeza ebya Bible scriptures azitegeera. Musumba buuza ku bantu baffe. Mbalamusizaako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale kutugoberera. Mukama abawe omukisa. Wamaze dda okufuna soda wo ow'omukisa ali mu kibuga atambula? Waliwo soda ow'omukisa. Eno woleka kyeko obeera wala tomanyi kiri eri mu city.
mu kibuga eriyo omusomba atunda soda emitwalo egyeki akacupa era n'obujulizi bwe buli nti abamunyweddeko yabakoze bulungi bakuse ambu yabalongoosezza ababadde n'ebizibu byagenze abadde baawonye pasa Bugingo gwe twogerako era yemboozi eri mu kibuga kati yakutunda soda amutunda amugaba omanyi wano emabega tubaddewo n'omusajja nga bamuyita Mbizaayo Mbizaayo oyo ye yatandikiriza omuze gw'ebintu bino wammanga empeta emiti obutambaala yafumbanga ne caayi n'emigaati kacaayi k'ekiro era ng'agamba nti oyo caayi bw'omunywako igwe ebizibu byonna biba bikoze eki biba biweddewo kaakati ate musumba ki yatandise kino ono Bugingo yatandise soda kati soda oyo akola atya kati soda ogenda ku church ndowooza bataddewo office evunanyizibwa ku soda ng'ogenda bugenze ku church nga osasula etaano gyo nga bakwasa akacupa soda olwedde bamusabidde dda gwe ng'ogenda ng'onywa oliwaddemu okumunywera ewakaawo oba okutula mu katebe ka church n'onywa gwe kasoba ng'omuguze wali mukama waffe omulungi Yesu yeebazibwe nnyo mpozi njagala kubagamba nti ebiro bye tulimu biro byakwegendereza era abantu mwenna abali eyo amaaso gaffe gandibadde gadda ku mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Yesu bwe yali ayogera ebigambo yatugamba ng'agenda nti mu nnaku ez'enkomerero wagenda kulabika bannabbi ab'obulimba bangi abagenda okujjira mu kyambalo ky'endiga naye nga munda gy'emisege egisegula era yatuwa ekyokulabirako ekyamatayo essuula ey'omusanvu olunyiriri katuve ku lw'13 yayogera bw'ati yagamba nti muyingire mu mulyango omufunda kubanga omulyango omugazi n'ekkubo eridda mu kuzikirira ddene n'abo abaliyitamu bangi olw'14 kubanga omulyango omufunda n'ekkubo eridda mu bulamu lyakanyigo n'abaliraba batono olw'15 mwekuume nga bannabbi ab'obulimba abajjira mu byambalo by'endiga gye muli naye nga munda gy'emisege egisegula kaakati kino njagala abantu bakimanye wa wootegeerera nti ono atandise okubula era afuuse nnabbi w'obulimba nti ono gwengoberera ono kwe kubanga takyagulumiza linnya lya mukama waffe Yesu wabula nga Yesu amugeraageranya ku bintu bino ebya bulijjo Bayibuli esomesa mu bikolwa by'abatume ebikolwa by'abatume essuula ya 8 olunyiriri katutandikire ku lwokutaano Bayibuli esomesa bweti Filipo n'aserengeta mu kibuga eky'e Samaliya n'abuulira Kristo ebibiina ne biwulira n'omwoyo gumu ebigambo Filipo by'ayogedde bwe baawulira ne balaba ebyamagero bye yakolanga kubanga bangi ku bo abaaliko dayimoni ne babavangako nga bakaaba n'eddoboozi ddene ne bawonanga bangi abaali abalwadde okukozimba n'abalema essanyu lingi ne libeera mu kibuga omwo kaakati Filipo ye taleese soda taleese butambaala taleese watermeloni taleese bogoya wabula kati Filipo aleese Kristo akola enjawulo era abantu bano bwe yababuulira erinnya lya mukama waffe Yesu bangi ne bakkiriza bangi ne bawona abaaliko emizimu ne gibavaako kati nze bw'ojja n'oŋŋamba nti soda asobola okutuwonya endwadde kati kenkobooze abantu abali emulago tebanywanga ku soda bamunywa oba wano mu nsi waliwo atanywanga ku soda nga Bugingo ye yavumbudde nti kati soda yalimu amaanyi ate nga soda gwe yavumbudde si eyamukoze awo n'owa kampani no oba babadde basembera kubanga waliwo kye tuyita okusembera
Holy Communion. Naye era si buli soda nti tuyinza omukozesa. Nina nti tukandibadde kusembera kale. Kyandibaddewo nti nno mu service eno ne kiggwa. Naye bw'obanga kibadde mu service eno kibadde mweddako ne week ejja ne mulanchawa ne week eneddako kubanga akatambi akatambula ng'ayogera agamba nti abaamunyweddeko wiiki ewedde baawonye. Kaakati kyagamba bulijjo essaala kati bwe kiba nti soda ye yasobodde okuwonya abantu kitegeeza essaala ze yasabanga akolimira abantu okufa Katonda taziwulira kati amaanyi gali mu soda. Era kati wano nze nkubiriza buli muntu yenna buli gwe yasabira okufa abadde ayogera ku nsonga za bugingo genda mu dduuka ogule soda kubanga ye soda awonyezaawo. Saawa okudduuka ewuwo awonya ali ku kituuti ewuwe amulina ku kituuti. Kakati ono bugingo ali mu kubuzaabuza bali abantu adde bawaayo ku lw'okuzimba ekkanisa kubanga ekisooka yabagamba mu mwaka guli nti we gunaggwerako ekkanisa eneeba ewedde nga balina bisumuluzo. N'addamu n'abagamba simanya oba yali Good Friday n'abagamba nti ate kaakati bwe tuva mu Good Friday gugenda kuba musingi. Kaakati agezaako okulaga abantu bano nti sente zammwe mmwe muzeeriiridde. Ekyo kyagezaako okukola. Nziguliddemu mmwe soda. Kati ekyo kyagezaako okukola kubanga ffe Bayibuli etusomesa bweti. Bw'ogenda mu Yokaana essuula ya 4 olunyiriri katuve ku lw'13 tugende ne ku lunyiriri olw'14. Yesu n'addamu n'agamba nti buli muntu yenna anywa amazzi gano ennyonta eri muluma nate, naye anywa amazzi ago nze gendimuwa ennyonta terimulumira ddala emirembe gyonna, naye amazzi gendimuwa ganaafuukanga munda mu ye ensulo ey'amazzi amalamu agakulukuta okutuuka ku bulamu obutaggwaawo. Kati Yesu Kristo ono gwe twogerako ayogera nti bw'omusembeza bw'oti waliwo amazzi gakuwa emizimu ne gikuvaamu ne gikudduka. Ate amazzi ago bwe tugeetegereza ategeeza Mwoyo Mutukuvu. Tategeeza soda. Tategeeza soda. Tategeeza soda. Tategeeza lw'enzooli. Enjagala abantu mukimanye nti Katonda ayina ebintu bye yatukolera nga bituyamba mu bulamu buno obw'ensi. Kawulireko naawe. Baamunywedde era baafunye emirembe mu bulamu bwabwe. Abo baamunywedde ku saawa. Omusaayi gwa Yesu mu Holy Communion. Buli anywa ku soda ogenda kuwonyezebwa endwadde zonna ez'omwoyo, ez'omubiri, ebirowoozo n'obulamu bwabwe butereere. Abasande baamunywedde era baafunye emirembe mu bulamu bwabwe nga banywanga bwe banywa omusaayi gwa Yesu mu Holy Communion. Bonna abagenda okujja wiiki eno tukyalina mungi. Nammwe mugenda munywa wiiki yonna tugenda kubanga buli anywa ku soda. Okitegedde? Akyalinawo ate era. Soda akyaliwo. Kaakati nze bugingo kye nandimusabye kiri kimu. Ekisooka mu kkanisa ye mulimu abantu nga balina abaana tebasoma. Mu kifo ky'okukwata soda oyo nga banoonya fiizi nze ndowooza bugingo yandibadde abeerako abaana ne bw'ayitayo abaana 30 abazadde abanaku abali awo n'abagamba nti tubasasulidde school fees ate kyandikoze amakulu mangi nnyo okusinga soda, okusinga okuwonya abantu. Kubanga kati kenkubuulire kino abantu okuwona Bayibuli etuwa emitendera abantu bwe bawona. Ekisooka abantu bawona batya? Kankuwa omutendera ogusooka. Njagala tugende mu Makko essuula ya 16 Makko 16 olunyiriri lwa 17. Bayibuli etusomesa bweti egamba nti era obubonero buno bunaagendanga n'abo abakkiriza. Ekisooka banaagobanga emizimu mu linnya lya Yesu. Kyo kimu. Ekyokubiri banaayogeranga ennimi empya.
kati awo kyeyandibadde yeetaaga be bantu okujjula omwoyo omutukuvu boogere ku nnimi ez'omwoyo. Ekintu ekyokusatu bwe tugenda ku lw'18 banaakwatanga ku misota bwe banaanywanga ekintu ekitta tekiibakolenga kabi n'akatono. Ekisembayo banassanga emikono ku balwadde ne bawona. Yesu tatugambangako nti mugende munywe soda zeni abalwadde bawone. Olira bulungi, abalwadde bawona okubanga obataddeko emikono. Ekintu ekirala kyekino kyenjagala buli omu akitegeere bulungi nnyo. Tulabye nabo naye tujja kubanga twetereeza gye bujja mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Bayibuli yebyogera. Gwe n'obivaako n'ogenda gye bakuwa soda. Kaakati nze njagala abantu basooke bategeere ebintu bino. Ekisookera ddala buli mulokole yenna olina okusooka okutegeera Katonda enkola ze. Enkola za Katonda nkulu nnyo mu bulamu buno mwe tutambulira. Olira bulungi kubanga Bayibuli etusomesa bweti bwe tugenda mu Yakobo essuula ejja kubeera ya 5 olunyiriri olw'13 ne 14. Bayibuli egamba bweti waliwo mu mmwe omuntu ali obubi asabenga, waliwo asanyuka ayimbenga okutendereza Katonda. Olw'14 waliwo mu mmwe omuntu alwadde ayitenga abakadde b'ekkanisa bamusabirenga nga bamusiiga amafuta mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Era Bayibuli eyogera mu lw'15 nti n'okusaba okw'okukkiriza kulirokola omulwadde oyo ne Mukama waffe alimuyimusa era obanga yakola ebibi birimuggyibwako. Kasaitu ayimusa okukkiriza kwe awona. Nanti kati Bayibuli ffe tugambye bweti ono si yayimusa gwe basabira. Mmwe abasaba muteekwa okusabira omulwadde ono mu kukkiriza. Era okukkiriza okwo kwe kugenda okumuwonya ono. Oba ontegeera bulungi. Kati kino kye njagala abantu bategeere nti Yesu Kristo atuyigiriza enkola zonna mwe tusobola okuyita okusabira abalumizibwa abalwadde. Bwe giba mizimu tugoba migobe. Abalwadde bwe babanga bali awo bateekeko emikono bawone. Oba si kyekyo basiiga amafuta. Bayibuli nage galikomendinga. Agambye Bayibuli egambye yino tuli mu Yakobo essuula ya 5 olunyiriri tuvudde ku lwa 13. Waliwo mu mmwe omuntu ali obubi asabenga. Oyina embeera gy'oyitamu kati Bayibuli ekutuma kusaba. Kati nga bano abagenze wa Bugingo bayina bye beetaaga bakole ki? Basabe. Eyo gye bayita Bayibuli. Waliwo asanyuka. Kati ono asanyuka talina kizibu kyonna naye ali mu Kristo Yesu. Kati Bayibuli emugamba nti ayimbenga okutendereza Katonda. Oyo akuba ettendo teyeetaaga kusaba kintu kyonna kubanga byonna abirina. Okitegeera bulungi. Olw'14 waliwo mu mmwe omuntu alwadde ayita abakadde b'ekkanisa bamusabirenga nga bamusiiga amafuta mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Olw'15 n'okusaba olw'okukkiriza kulimulokola omulwadde oyo ne Mukama waffe alimuyimusa obanga yakola ekibi kirimuggyibwako. So amafuta gakkirizibwa era abakadde b'ekkanisa lwe baweebwa obuvunaanyizibwa okusabira abalwadde. Kaakati mba neewuunya omusajja nze gwe nali nzikiririzaamu ennyo kubanga Bugingo nze namugobereranga ng'ali ku Impact Radio. Era musajja yali wa Ebyawandikibwa. Olwaleero bw'abanga asobola okuyimirira kati agenda kuzzaako butambaala. Katandikidde mu soda. N'ekkanda ajja zigaba. Kubanga omuntu yenna bw'ajja n'agamba nti bonna banywedde soda kitegeeza essaala z'omaze ng'obasabira zibadde tezikola kati soda yakola ki? Yalimu amaanyi. Yagadde kola shortcut. N'akwata soda ono n'amusabira lumu n'akati soda kagenda akolemu. Kati Yesu alina abantu be yasabira. N'abagamba ate temwogere oba muwonye. Bakisirikire. N'abagamba musirikire. Lwaki gwe agabye soda gw'ojulira?
tewona vayaga nti soda yakoze bulungi twagala oli aveeyo agambe eti nze nadde ne kansa n'empapula ze y'amalwaliro ng'ayina naye kansa nazzeeyo ne bamukebera kansa yabuze oluvannyuma lw'okunywa soda. ndowooza soda ono gwe nanywedde oba bino byonna byosomyawo bibadde bingi bibadde nga 5 birambira oba labye nga bingi n'agamba kambayemu nedda kankongere abasajja baabano baatambuliranga mu maanyi ago. Omanyire kankubulire eno bayibuli namu lwakuba baagyokya. Obuzibu buli mu kwokya bayibuli. Bwe tugenda mu Makko essula ejja kubeera Makko essula ya 6:13 bayibuli egamba nti katuve ku lw'12 ne bagenda ne babuulira abantu okwenenya. Makko 6:12-13 ne bagenda ne babuulira abantu okwenenya. Ne bagoba dayimooni mungi ne basiiga amafuta ku balwadde bangi ne babawonya. Somawo okwo. ne bagenda ne babuulira abantu okwenenya. Ne babagobako dayimooni mungi ne basiiga amafuta ku balwadde bangi ne babawonya. Ekyo kitabo ki? Makko 6. Kaakati obanga abayigirizwa nabo bakitambuliramu. Lwaki ova ku ekyo ekyawandiikibwa? Enjigiriza yonna enkyamu etandika okuva ku ebyo ebyayigirizibwa abatume, ebyayigirizibwa bannabbi, ebyayigirizibwa Yesu Kristo. Gwe bw'obuulira nga by'obuulira tebyabuulira ku abo. Oba oli ku bibyo. Kaakati tugoberera Kristo era Kristo ye mulokozi waffe. Oba Kristo wano we yakolera ekyamagero ky'okufuula amazzi n'agafuulamu ekyokunywa oba we yasinzira. Nawo katusomewa tolowooza wala nnyo. Bayibuli eyaffe tugirina. Bayibuli egamba bweti. Tuli mu Yokaana essula esooka, essula ey'okubiri, olunyiriri katuve ku lusooka. Bayibuli egamba bweti. Olunaku olwokusatu ne waba embaga ey'obugole mu Kaana eky'e Galiraaya. Ne nnyina Yesu yaliyo. Yesu ne bamuyita n'abayigirizwa be ku mbaga. Bali ku mbaga ya buki? Ya bugole. Ne nnyina Yesu Mariyamu naye yagenda. Yaliko ku mukolo ogwo. Yaliko ku mukolo. Naye ate ne Yesu bamuwa kaadi emuyita. Ate nga temuyita yekka, emuyita n'abayigirizwa be. Kugamba bonna bali mu biti byabwe. Bonna baayitibwa bazze ku mbaga ey'obugole olunyiriri olwokusatu. Naye omwenge bwe gwaggwaawo nnyina Yesu n'amugamba nti tebalina nvinnyo. Olira omwenge gwe baali bagabula ku mbaga eyo gukoze gutya? Guweddewo. Ono n'ajja na nnyina n'agaka mutabani ono. Ono akola ebyamagero kinaasobola okikola. N'agamba nti kaakati kaŋŋende mugambe n'asituka maama wa Yesu teyatuma. Ye mwennyini ne yeesitukira. Kino kiraga ki? Nti buli mukristaayo buli mulokola alina ekyetaago kikwatako okwesitukira okugenda ewa Kristo omutegeeza ekyetaago ekyo. Obanga waliwo bannyini kyo osobola okubeegayiririra naye ate nabo bennyini beetaaga okwetuukira. Ng'ate baganda bange Abakatuliki bo ate bayita nnyo mu Maama Mariya. Nanti wulira. Okwetuukira ewate wa Katonda oba ewa Yesu. Nanti wuliriza. Bayibuli egamba bweti olwokuna. Yesu n'amugamba nti omukyala onvunaana ki? Ekiseera kyange nga tekinnatuuka. Ekiseera kyange nga tekinnaba kutuuka. Olwokutaano nnyina n'abagamba abaweereza nti kyanaabagamba kye munaakola. Ye alemeddwa naye bo beetuukire. Kaakati ekigenda oleetera abantu bano obuzibu kubanga batandise okuva ku nkola ya Kristo. Kristo buli muntu yenna asobola okumwanukula wonna awo waaba ayimiridde. Kubanga Yesu Kristo yenna yasomesa nti 2 oba 3 bwe bakuŋŋaana mu linnya lyange mbeera mu masekkati gaabwe.
mu linnya lye mbadde manyi nti ne bwebanga omukuŋŋaanya byammwe. Muyina kuŋŋaana mu linnya lya Yesu mwenna. Kitegeeza bw'aba ali masekati ago endwadde zammwe n'ebizibu bye mulina asobola okubyanukula. Olunyiriri olw'omukaaga waaliwo amasuwa ag'amayinja 6 agaateekebwawo olw'empisa ey'okutukuza okw'Abayudaaya, buli limu nga lirimu ensuwa 2 oba 3. Olunyiriri olw'omusanvu Yesu n'abagamba nti amasuwa mugajjuza amazzi, kati abalagidde babeeko kye bakola. Olaba nti ewa Yesu kikwetaagisa naawe weerwaneko. Ali akulagira ekyokukola. Ate akulagira ye Kristo. Kitegeeza nti Bugingo alina okutuwa ekyawandiikibwa mweyayimiridde nga Yesu amulagira okukola ekyo. Ng'amulagira okugaba soda okutunda actually. Era nze njagala kugamba nti kati katugende maaso n'olunyiriri. Yesu n'abagamba nti amasuwa ago mugajjuza amazzi, ne bajjuza okutuusa ku migo. Olw'omunaana n'abagamba nti musene kaakano mutwalire omugabuzi w'embaga. Owulira? Ne bamutwalira. Olwaleero kati kenkubuulire kino, singa waabaddewo eyassize naga nti nze musumba bwe mwansabira wane ekyamagero kyalabika nti ye, naye nagambye kangabula abantu bano soda ono era muleese, kati awo yadde alina obusobozi obumukwasa omusumba, zeni omusumba n'abagaba bannaye mwenywere, bakoma na kukunywa. Temulimu bukodyo. Temulimu atuwonyeza endwadde, atusumulute, atuwadde omukisa. Nga waliwo ne soda abasawo gwe bagamba nti kati oyo muleke. Era abantu bangi babajja ku soda. Kaakati wuliriza kino olw'omwenda, awo omugabuzi w'embaga bwe yalega ku mazzi agafuuse enviinyo n'atamanya gye gavudde, gaawukanye ku mwenge gw'abadde agabula, alaba kino ekizze kirala. Naye abaweereza abaasena amazzi baamanya. Omugabuzi w'embaga n'ayita awasizza omugole. Olw'ekkumi n'amugamba nti buli muntu asooka okussaawo enviinyo ennungi, naye ate abantu bwe bakkuta n'alyoka assaawo embi, naye ggwe oterese ennungi okutuusa kaakano. Ndowooza kirabye. Ye omugabuzi yali amanyi nti enviinyo nannyini mbaga yagiterese. Ye yali alowooza nti eno enviinyo evudde mu sitoowa. Era ekyokubiri, eno enviinyo yabakkusa bukkusa tebaawona, wabula buli yeyanywako yakkutanga bukkusa. Kati musumbe n'enviinyo yagabiddwa e Kanani yakusiza bukkusa bantu. Eyo ono ye agamba yakuwonya. Yesu gye yagabula yakkusa bukkusa bantu, era teyabaga nti endwadde zammwe ziwonye. Kubanga alina obusobozi era obukyogera. Yandikitugambye. Era singa nnono singa gye tukozesa okuwona. Ekyokubiri, bw'ogeraageranya kye yakoze okigeraageranye mu kusembera, abeerako ekizibu, kubanga mu kusembera bino bye bibeeramu. Ekisooka njagala twetegereze bulungi. Genda mu Yokaana essuula ejja kuba ya 13, katuve ku lunyiriri lugenda kuba lwa 10. Katuve ku lunyiriri olw'omusanvu. Yesu n'addamu n'amugamba nti kyenkola tokimanyi eggwe kaakano, naye olikitegeera oluvannyuma. Peetero n'amugamba nti tonnaazenga bigere byange emirembe gyonna. Yesu n'addamu nti bwe siikunaaze tossa kimu nange. Simyoni Peetero n'amugamba nti Mukama wange, si bigere byange byokka, naye n'emikono n'omutwe. Omanyi Abasiraamu banaaba n'emikono n'emutwe ne basiimuulamu. Owulira ayagala okuleeta ekyabano. Olw'ekkumi Yesu n'amugamba nti anaazibwa omubiri taliiko kye yeetaaga,
wabula anaaba ebigere byokka, naye yenna nga mulongoofu. Nammwe muli balongoofu naye si mwenna, kubanga yamumanya anaamulyamu olukwe. Olira bulungi? Kaakati ekisookera ddala bwe twetegereza ebyawandiikibwa bino, Yesu atandika na kunaaza bigere. Abayigirizwa tebannaba na kusembera, atandika kunaaza bigere. Olira bulungi? Era agamba mu Lwe15 agamba bw'ati, kubanga mbawadde eky'okubirabirako nga bwe mbakoze nammwe mukolenga bwe mutyo. Olira bulungi? Katuve ku Lwe14. Kale obanga nze Mukama wammwe era omuyigiriza mbanaazizza ebigere, nammwe kibagwanidde okunaazanga ebigere, kubanga mbawadde ekyokulabirako era nga bwe nkoze nze nammwe mukolenga bwe mutyo. Kati Yesu Kristo nga tannaba kusembeza bantu, okusembera wali, asooka kubanaaza bigere, n'atulagira naffe tunaaze ebiki? Bigere. Noono naye kyeyanditandikiddeko, n'ayita abantu bonna n'abanaaza ebigere. Bwekibanga soda yamugabye mu nkola yakusembera. Mu nkola ey'okusembera. Mu lunyiriri mu Matayo essula ejja kubeera ya 26. Katuve ku lunyiriri olw'26. Bayibuli egamba bweti, awo we baali nga bakyali era baali bakyalya, Yesu n'atoola omugaati ne yeebaza. Amakulu nti basooka kulya mmere. Yasooka n'abawa emmere. Omanye okusembera si kulya kukkuta ate si kunywa kukkuta. Okusembera kirala. Era bano basooka kulya ne beefumula enjala. Okulaga nti kino kye bagendamu kya njawulo. Abanaazizza ebigere, kaakati balidde emmere. Ne Bugingo yandisoose n'abagabula ekijjulaawo. Ne balya ne bakkuta, kubanga okusembera tebakkuta. Wuliriza. Bayibuli egamba bweti, olw'26, Matayo 26:26. Era baali bakyalya, Yesu n'atoola omugaati ne yeebaza, n'agumenyamu, n'awa abayigirizwa, n'abagamba nti mutoole mulye, guno gwe mubiri gwange. Olw'27, n'atoola ekikompe ne yeebaza, n'abawa, ng'agamba nti munywe kuno mwenna. Olw'28, kubanga kino gwe musaayi gwange ogw'endagaano oguyiika ku lw'abangi olw'ebibi. Olw'29, naye mbagamba nti sirinywa n'akatono okutuusa leero ku guno ogubala ku muzabbibu, okutuusa ku lunaku luli lwendigunywa omujja awamu nammwe mu bwakabaka bwange. Ndowooza okirabye bulungi. Kati tulaba Yesu Kristo akwata kye bayita ekikompe, n'abagamba nti kino ekikompe gwe musaayi gwange oguyiika ku lw'abangi. Kino muyina okikolanga okunzijukira. Abafaza kyebakola. Kaakati owooluganda ono atandise okubula ng'ava ku mulamwa ogw'ebyawandiikibwa. Anti eka byakola alinga ayagala okubanga addayo mu ddiini. Nanti ate n'eddiini si bwe bakola, kubanga bw'ona ogenda mu ddiini nabo babikola nga Yesu. Mutole mulye ku kino mwenna enjawulo eri wano. Simanyi oba mu ekereziya banaaza ebigere. Banaaza ebigere ku lunaku luli lwokka olwa nga Easter etuuka. Naye ate njagala bakimanye nti okunaaza ebigere kitambulira wamu n'okusembera. Era olunaku Yesu lwanaaza ebigere lwe yasembeza. Bo binaaza ku Good Friday. Nanti nze nkugambye bwe nti kusinziira Bayibuli omuntu ateekwa okusembera nga bamunaazizza n'ebigere. So buli lwandibadde omuntu ajja mu maaso g'okusembera ebbaafu ebeerewo eyo saavisi nnamba. Kyova olaba akugamba mukikolenga.
lwakunzijukira agambye bw'ati katusome olunyiriri luno abantu bakitegeere agambye bw'ati ekyo ekigambo Yesu akyogera ku kusembera n'akyogera ne ku kunaaza ebigere Yesu ayogera mu Yokaana essuula ya 13 katuve ku lw'12 awo bwe yamala okubanaaza ebigere n'ayambala engoye ze n'atuula nate n'abagamba nti mutegedde kye mbakoze olw'13 mwe mumpita omuyigirizwa era mukama wammwe era mwogera bulungi kubanga bwendi olw'14 kale obanga nze mukama wammwe era omuyigirizwa mbanaazizza ebigere era nammwe kibagwanira okunaazanga ebigere si kya lunaku lumu ekyo muyina kubinaaza olw'15 kubanga mbawadde ekyokulabirako nga bwe mbakoze nze nammwe mukolenga bwe mutyo ekyo kya lunaku lumu kyova olaba ne mu kusembera abagambye kino mukikolenga olw'okunzijukira kitegeeza ekyo kikolebwa bw'osalawo ogamba nti leero tusembere yebeera saaviisi erimu okunaaba ebigere erimu okusembera so kati Musumba omusajja yaguzizza abantu soda oba yamunyweseza abantu soda ng'abagambye nti ono awonya ono amalawo ebibi ono aleeta ndowooza n'obugagga ajja n'endwadde mu mubiri era abasajja batu ne bakazi batu ne bagula kati nono egenda okujja mu kanisa oba bamanye nti yabakubye empewo nziriramu ekibuuzo ekyo omusajja yaguza abantu soda era n'akyogera ku mitimbagano gwonna wonna nti nno kati soda yaliko yawonya yagoba endwadde yakola biki era abantu ne bagula abantu tebagenda kulowooza nti kati soda kwe kuli kati amaanyi agawonya ne batandika okugula soda kati bakimanye nti yabakubye empewo kati ekisookera ddala kye kino bayibuli esomesa bweti njagala twetegereze bulungi nnyo tuli mu kitabo kya Yokaana ekyokubiri essuula esooka katuve ku lunyiriri wano olw'10 bayibuli esomesa bweti katuve ku lw'omwenda Yokaana ekyokubiri essuula esooka olunyiriri olw'omwenda n'olw'10 buli muntu yenna ayitirira n'atabeera mu kuyigiriza kwa Kristo talina Katonda abeera mu kuyigiriza okwo alina kitaffe n'omwana omuntu yenna bw'ajjanga gye muli n'ataleeta kuyigiriza okwo temumusembezanga ne mu nnyumba temumulamusanga kasa omuntu aleeta enjigiriza nga si yawa Katonda kasita oleeta enjigiriza eyawukana ku Kristo Yesu era bayibuli kyeva eyogera bweti ku bantu abo abalina enjigiriza etali ya mukama waffe Yesu eboogerako etya Abakolinso ekyokubiri 11 katuve ku lunyiriri olw'13 bayibuli egamba bweti kubanga abalinga abo be batume ab'obulimba abakozi ab'obukuusa abeefaananya ng'abatume ba Kristo so si kyamagero kubanga ne Sitaani yeefaananya nga malayika ow'omusana kale si kitalo n'abaweereza be bwe beefaananya ng'abaweereza b'obutuukirivu enkomerero yaabwe eribeera ng'ebikolwa byabwe kati bano bwefaananya nga baweereza ba Kristo kubanga omuweereza wa Kristo buli kyokola kyonna ku kusinziira bayibuli oyina okikola ng'okiyimirizaawo mu Kristo Katonda endiga ezibagoberera tebamanyi naye balina tegeera okuyita mu kigambo kya Katonda ani noli abasomesa abagamba Katonda bw'ate bw'alagira bayibuli teweyongera teyinawo ekyogerera nkuwadde olunyiriri nti abayigenda mu mulyango omugazi ogw'okuzikirira bangi n'abasumba bajja kubaamu ojja kulaba bwe babakwata jeeki Kristo Yesu okujjako atamumanyi naye Kristo Yesu gwe twogerako omusajja omu yali amuyigganya ng'ayigganya abayigirizwa ayigganya buli kiramu bayibuli egamba nti omusana gwava mu ggulu awo ne gwaka
ne yeekuba ennume y'ekigwo wansi yagenda okuvaawo nga n'amaaso ge tegalaba n'amugamba onjigganyiza ati ono n'amubuuza ani mukama wange n'amugamba nze yesu yesu gwe twogerako bakwata omutume we ne bamuteeka mu kkomera n'atuma malayika enzigi zonna ne zeggula gwoŋŋamba otya nti ate yesu bamugeraageranya ku soda bino byonna mugenda kubikola naye waliyo olunaku luno katulusomeko luno olunaku luno gye luli era tulwerinde ffenna mu linnya lya mukama waffe yesu abakolinso ekyokubiri essuula ya 5 olunyiriri olw'10 bayibuli egamba bweti kubanga ffe ffenna kitugwanira okulabisibwa kristo walisalira omusango buli muntu aweebwe nga bwe yakolanga mu mubiri gwe bwe yakolanga ebibi oba ebirungi buli omuntu awembalirira genda kubeerayo era bayibuli yennyini kyeva esomesa bweti esomesa wano mu byawandiikibwa abantu ffenna bye tulina okwetegereza yeremiya 23 olusooka egamba nti zibasanze abasumba abazikiriza era abasaasaanya endiga ez'omu ddundiro lyange bw'ayogera mukama wagenda kubaayo olunaku nga luzibu nnyo nga tokyasobola kudda ku nsi kwenenya tokyasobola nakwegayirira naye ng'ebintu byowakolanga ate bye bikuleetedde akabasa so nze njagala kutegeeza mukulu Bugingo omusumba wa Lakizale Bugingo ffe tetunoonya layikingi nga bwe mutera okwogera ku tv yo nono omukazi oba wamujja mu bbaala simanyi si mukyala we ye yamanyi naye ffe ebyawandiikibwa bitugamba nti okufa kwe kweyawukanya abafumbo eribandika bisigala bikyanyweza bamateni ate era ne bayibuli esomesa nti bw'oba owasa bayibuli egamba bweti nze kenkulaga ebayibuli eno bwenyuma okukamala oba bo tebasomaayo naye bayibuli esomesa ebigambo bino tuli wano mu bakolinso ekisooka 11 olunyiriri lwa 11 bayibuli egamba bweti nti naye omukazi taabeerengawo awatali musajja era n'omusajja taabeerengawo awatali mukazi naye mu mukama waffe kitegeeza nti buli kyokola kyonna kirina okubeera mu mukama waffe kati gwe tojja kuva eno ogende osange gwosanze ate nga bayibuli ekigaana igwe omuntu ogende otandike kusula naye olowooze nti bwebwe obulokozi kubanga bayibuli etusomesa mu bakolinso ekisooka 7 olusooka olwokubiri n'olwokusatu bayibuli egamba bweti naye ku ebyo bye mwampandiikira kirungi omusajja obutakwatanga ku mukazi naye olw'obwenzi buli musajja abeerenga ne mukazi we ye na buli mukazi abeere ne omusajja we ye era bayibuli kino kyesomesa nti omusajja asasulenga omukazi we ekyo ekimugwanira era n'omukazi bw'atyo asasulenga omusajja we olwokuna omukazi tafuganga mubiri gwe ye wabula omusajja we era n'omusajja bw'atyo tafuganga mubiri gwe ye wabula mukazi we olwokutaano temumaŋŋananga wabula mpozi nga mulagaanye ekiseera mulyoke mubeerenga n'ebbanga ery'okusabiramu nate mulyoke mubenga wamu sitaani alemenga okubakemanga olw'obuteyinza bwammwe bayibuli eyo tebesomesa omusumba yagambye nti abalaba abamwogerako ku mikutu egy'enjawulo banoonya likes banoonya fame banoonya biki naye nti ye musajja wa katonda yasindikibwa katonda kati ye bw'aba ayogera ku Bobi Wine nga n'omuvuma amuvuma aba anoonya liking bw'aba avuma abasumba aba anoonya liking era nti n'essaala eri yakamula lijaweereza mugambe nti Bugingo twatandika kati ketumuyambe ffe twatandika okuwuliriza Bugingo ng'ali ku Impact Radio mbiseera we yabeererako TikTok teyaliiwo era tewaaliwo liking ze baatuwanga ku Impact Radio omuwuliriza era naye teyatusasulanga omuwuliriza era bwe yajja
ng'akyali eri ku leediyo kwe yasookera ogimanyi kwe yasookera teyali yabalokole twamugobereranga nga tewali layiki gye tuzijja bwe yagenda ku Bati Valley nze saafuna mukisa gugendayo olw'enjiri gye tulina naye bwe yakola leediyo twasigala tumugoberera lwaki bitandika okukyuka kubanga enjiri gye yatubuuliranga ye yennyini mu kamwa kagimanyi nti omusajja tewali kibaleetera kwawukana na mukyala we ne bwe kiba ki muyina kwesonyiwa ate ye omu n'agamba Katonda ne bwamuyimirira mu maaso tasobola kuddira Teddy kati faawo ne tutandika okugamba nti nedda enjiri yaffe eri mu wali eri gye twagala obeeremu yentuufu kubanga eri enjiri ye yaleeta abantu eno tereeta era abamukubira engalo nze ndowooza be babi n'okusinga ye bw'alowooza nti ffe kubanga bwe yali abuulira enjiri ennamu nga buli w'oyita ndowooza oyita ku nnyumba 5 kati katumuyamba akitegeere ng'ennyumba eddako yeetayinaamu enjiri ya Bugingo ng'oyita ku maduuka 5 edduuka eriddako awo lyeritayina nga buli muntu yenna ayagala okuwulira ku njiri kati yafuuka kisekererwa kaakati ffe tumuyambaddeyo mu kituufu era Bugingo ffe singa twali twagala nga bano abagendayo basasula bafuulu figa kubanga bali ku musaala gwalowooza ffe sente tetuzaagala naffe tetwandize golowooza okubeera awo nempaana Bugingo buli kyakola kibi nansasula naye lwaki tetuzaagala tetwagala sente zo sebo tetunoonya sente zo ffe twagala abantu bano b'okulembera balage Yesu naawe kennyini okimanye geyeena gyeri ye musumba Konkona ku nsonga ya soda atundibwa ali katale mbadde musumba musanze no Kukanisa so mbadde musubira okusanga ne ya stockinze andowooza nti kyazze eri abasumba bonna ba stocking naffe kati nze kankuwa ekyokulabirako bwe twali tuggulawo wano twafumba emmere naye tetwagamba abantu nti buli agiryako awona ffe tukimanye emmere ewonya njala era bwe twamaliriza twasabira abantu nejjuzi wano nasabidde omwana abadde amaze omwaka mulamba ng'olubuto lumuluma kati mulamu yayingidde ne Sunday school bajja ne maama we era n'asatumurumu Desemba ife enkola yaffe tufumbira ddala olira bulungi era ne tugabula abantu naye ebyo bye tugabula si bye biwonya abantu ate kuli n'okugabula tugabula abantu bamaze n'okusaba kaakati Bugingo alina okusooka alokoke eno emmere teyina weesobolera kutambuza kati abalema bameka abatambudde abakiggala bameka abawonye abakansa be baliwa akatambi katokawudde ng'agamba nti abantu bawonye lwaki teyabawadde kubanga ffe Bayibuli ega twawangula sitaani na bujulizi ekigambo kya Katonda lwaki teyabawadde n'abawa omuzindaalo ne bawa obujulizi ffe twagala obujulizi nga walwala kansa otambudde buli omu abadde ogenda mu malwaliro n'empapulo ozirina otugambe bwe wanywedde soda wawonye